Nane bet kuwe power nga bali na bannabwe abawulira basketball mu district y'eggulu be bali baagala okulaba nga badduukirira ne tukwata ssente ezo zaabadde miliyoni 5 ne tugula ebintu ebyenjawulo emijoozi egy'okukozesa tracksuits ez'okwambala jazz ez'okutrainingiramu era olunaku lwaleero Betway power kuta ebintu ebyo tubihandinga over ewa gulu wheelchair basketball nga ffe tukkiriza nti tolina kubetinga bubetinzi kukka naye tulina n'okugezaako okulaba nga abo bakasitoma baffe oba abantu be tukolagana nabo tubaddiza mu society nti yeye abantu ffenafena tutumanyi sports mu Uganda asanga challenges nyingi ezimu ku challenges ezo ze equipment kyobola ngaonaku olwali tusobodde okukwata emijoozi emipiira ne Betway power ne tubikwasa abaggulu wheelchair basketball galagezaako okulaba nga tubaboostinga n'okubaagayisa ekyo kye bakola oboolyawo n'okulabika obulungi lwe banaagenda nga okuzanya wheelchair basketball bat badde emabega wali era tujja musalako oli eno